katandikira nze Hassan Mwanga njaka butalo mtestes era omwanjizi wa program eno ebira buli lwakusatu okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu ate neddibwamu ku lunaku olwokuna ku ssaawa 4 ez'ekiro era n'olunaku olw'enkya musigale ku Baba TV program ku ssaawa 4 ez'ekiro ejja kuba eddibwamu. Kakati streaminga live ku Baba TV Uganda, Facebook tu streaminga live ku Baba TV Uganda. Osobola mungi nnyo okubeera nga ate otugoberera ne ku Basajja Mivule official ku Facebook, Basajja Mivule official. Sigala ngo likinga pages zombi, likinga video, sharinga video, commentinga, tubiringa tutambula bulungi nnyo nenga omukulembeze w'abantu president w'abantu Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe yatusedda mu kizimbe mwali sebo sonso kulaba neyanziza okunkyaza Katonda yebale bakuuma amin pulidde muli mu masanyu omukulembeze w'eggwanga ali wammwe the president ali Busoga leero kyekiri ekyamaanyi enteekateeka gyaliko yakubanga sinkana abakulembeze ku mitendere gy'enjawulo ku programu ye ey'okubeera nti abuulira abantu engeri gy'oyinza okuba nga bejja mu bwavu bagiyita Operation with the Creation Tour. Kale nakyo nja kikoonako balamuseeko kubanga obwaffe bayidhabula kuba nti oba gavumenti atisiruza nti nedda basomye bayivu gavumenti zati mu Africa zirina ekizibu ekyo nti tezaagala kuzikyekinga era kyekimu ku biteekisawo parliament eyo okucyekinga excesses za gavumenti wane waffe abakulembeze babeera baweereza b'abantu naye tebaagala abantu abo kubacyekinga kubabuuza bibuuzo mu nkola yaabwe okutegeera balinga bano bannaffe aba UTL bwe twawulidde tebakkiriza gavumenti kubabala bitabo tebakkiriza babakebere babagerekere ebisolo so si kibi kati president byakola byatambula Mbale Kisimaka Mujja Busoga ffe mulimu gwaffe nga bannamawulire omukubyukamutoki gavumenti awo wano ssebo Herodani wano ono kiganyemu naye tebaagala kigambo kiganyemu beebaza mikwano gyaffe mwenna abatulaba ebule n'ebweya bannayuganda mwebale ne bannaffe mwenna abali ebweru abali kuno gyo nabadde njogerako ne bannaffe abali South Africa omwami Ntulume n'aŋŋamba nti kizibu nnyo bannayuganda okusubwa programu eno bagiraba obudde bwonna n'engeri gye tubiteeka ku YouTube bafuba okulaba nti teeka bagoberera Basajja Mivule live era ye Ntulume n'aŋŋamba nti ndabira nnyo omusajja oyo ndabira nnyo n'aŋŋamba nkukwateko nkusindike mu parliament bamuyita Ntulume yagaa nti vuka oyo tumwagala nnyo waffe mutulabire nnyo so tubaagala nnyo mikwano gyaffe si South Africa yokka ne bannaffe yonna gye muli mawanga yonna ne Canada waliwo omulenzi mpeereza nnyo obubaka okuva e Canada eyo n'erinnya lye kyannemye okukwata ndiraba ndi kuno ku mukutu gwaffe naye mwenna bangi abali mu America Bungereza Sweden wonna Norway Buwarabu wonna akabondo akagolomolo ka Buwarabu awo mbeera mutulaba nnyo tubaagala nnyo ne bannayuganda muli bayitirivu mwebale nnyo mwebalire ddala. Alright, ye president w'abantu Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe bwatyo bwabalamusizzaako nja tukone katunjo ku mbeera eya Operation with the Creation 2 eno President Museveni gyali mu comment yo katunjo nnyo mbufunze yakitandika n'agenda mu regions ez'enjawulo Bunyola abaddeyo Acholi sub-region abaddeyo Karamoja sub-region abaddeyo kati ali Busoga bava Busoga ndowooza agenda kuba ayingira Buganda eggwanga lifunyemu mutu eno bafunye message ya president gy'abaga nti mukole musobole okwejja mu bwavu ndowooza kiyingira ddala butereevu kinabudde nkireka nagana nja kyogerako kiyingira ddala mu butereevu mu mulamu ago ogwaleero ekiyingira muli kisootola busosootozi kale tweyanziza bw'otunuulira embeera nga bw'etambula mu ggwanga ab'enaale banaffe bali mu buyinza bagamba nabaminisita ow'ebyensimbi Matya Kasaija nti eggwanga liri nti economy eddukira ku speed ya kizungirizi edduka okukula ate baba bali ku ludda oluvuganya gavumenti baga nti ebintu biganye aba NRM bwe bali bakola assessment yaabwe y'emyaka 3 bagamba nti tutuukirizaako ebitundu ebisukka mu 6
ku manifesto yaffe abali ku opposition n'abatunulizi b'ebyefuna baga nti ekintu kiganye bano baga nti eggwanga 2 tukaba tuse lower middle income status bano baga nti kati ntusigala nga tetutegeera ani ayogera amazima ani alimba Uganda egenda mu maaso Uganda edda mabega jatandikira njagala okwebaza olwa emiramwa egizimba eggwanga Uganda teyinza kugenda mu maaso era bweba egenda mu maaso eteekwa kubeera ku sipiidi ya nawolovu olw'ebyo ebikolebwa munda bwe kiba tugamba nti ekula ekiyingira munda kyekikuza omwana era ekiyingira munda kyekimuleetera okubeera stunted kyekyekyo nti okuziŋŋama okukonziba ekiyingira munda munda muli mwemuli effumbiro erireetera ne bwe libeera ttaka munda muli mu ttaka mwemuli ekireetera ebimera to blossom ebimera ne bikula ne bigimuka ne bimulisa ne bitegereeta ebibala otegera munda muli mu muntu mwemubeera mwemubuli effumbiro erivaamu ebikuza omwana oba bwe bibeera nga tebimala n'akonziba okiraba kati ne mu ggwanga ebiri munda benyaga tukube mu ttooki kati ekyo abatulaba bo basalewo abagenda okukiwuliriza Uganda erina egenda mu maaso oba edda mabega kati nze kandage bannayuganda ekiri munda mu ggwanga bo basalewo kigitwala mu maaso oba edda mabega debate kati gibalekere nabo baparticipatinge nambe okwo kwennyini kweyogedde nti alambula n'akuba enkuŋŋaana n'ayogerako eri abantu ku nteekateeka eya abantu okuva mu bwavu abantu okugaggawala kakati nze kambulire bannayuganda emu ku nteekateeka ze eya bonna bagaggawale oba kati eno gibayita mu Lungereza operation wealth creation eyo yagironkinga emyaka 6 emabega myaka 6 emabega ku mande lero si lwakusatu ku mande ya wiiki eno bino ebigambo bikulu nnyo bannayuganda batulaba basentebe bazi districts mu Uganda bonna batudde mu kibuga ekikulu Kampala nga balina n'omukulembeze owa operation wealth creation bonna bagaggawale Lieutenant General Anjina otegera yamyuka Salimu wina ebigambo bya Lieutenant nkwotinga olupapula lw'amawulire bayita Daily Monitor afulumye olwaleero lwakusatu nga 10 omwezi ogw'omusanvu July 2019 wulira byagambye tukkiriza operation wealth creation tekoze bulungi ekigiretedde obutakula bulungi ensonga zino baziwadde basentebe enteekateeka eno gyekolerwa Karamojja Mbale omukulembeze gyatambula bateeka okubanga bano bajenerali bamulimba oba basentebe tebamutuukirira kumubuulira mazima laba ebyabadde mu lukiiko operation wealth creation vunwe it is clear that OWC kiri mu lwatu
nti enteekateeka ya bonna bagaggawale which is meant to eradicate poverty eruubiddwamu okulaba nti emalawo obwavu and facilitate growth and household income era ereete ebyenfuna okubanga bikula n'okulaba nti abantu bafuna ennyingiza ennungi mu maka mainly through agriculture naddala okusinga ddala nga tuyita mu byobulimi has failed. eremereddwa Ensonga yeeno Operation Wealth Creation have been supplying nti abali mu nteekateeka eno bazze bagaba dead seeds ensigo enfu and sick livestock to farmers n'ebisolo ebirwadde ne babiwa abalimi n'abalonzi basentebe mu districts Museveni gyagenda atambula ng'agenda asaasaanya enjiri enjiri ababifuna bino byeboogedde omukulembeze wa Restoration omujaasi gwe yateekamu ebyo byagambye ekyamazima tukkiriza Wealth Creation tekoze bagaba nsigo nfu bagaba bisolo birwadde otegera emyaka ena emabega kino nakyogera ne bankubira essimu nabanga tugenda kusiba oli mulabi wa ggwanga mwalimu ne RDC ne RDC enkola za gavumenti mwalimu ne RDC yanenenyeza kawayise emyaka ebiri kitundu ebintu abiraba twasiikana ku washing bay nga tuteyakamuduka kange okukoza neyenenya sigenda kugira linnya ne musonyiwa mbalengera kumwatuukiriza yaletondera mu bankubira mwalimu omujaasi mwalimu ne RDC mbu bagenda kunsiba ndi mulabe wa ggwanga otataganya enteekateeka za gavumenti otegera siyinza kwogera ku Wealth Creation naye bagamba nti ensolo zonna nfu ensonga bagiwadde wano bagambe bati nti they overprice nti omuwendo bagwongeramu bagutumbiiza ebintu byebagabira abantu omuwendo gubeera waggulu nnyo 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 okiraba ate ng'ebintu bifu okiraba kakati bwe tuva ku ekyo kubanga tuli ku Uganda egenda mu maaso agriculture bwefa tunula mu kamera obwire abantu tugenda mu maaso batudda mabega ng'ebyo bifudde kubanga bagamba nti backbone ya Uganda ey'ebyenfuna ya bya bulimi na bulunzi bwebanga tebitambula bulungi kitegeeza nti ebyenfuna tebiyinza kutambula bulungi because our comparative advantage eggwanga ligenda maaso banedda totya tunula mu kamera anti backbone befa emenyese tunula wali spinal cord tunula wange tunula erina bakupirimpiemu nawe tunulako mu kamera eyo so bwabeera muntu spinal cord oba enkizi eno nekutuka toyinza kugamba nti tumulabyeko mu Kampala ng'atambula. You can't run, you can't chase even a dark toyinza nagoba mbaata enkizi ekutuse agriculture abasente bazi district bonna bamaliriza bati nga bagamba nti it is either the district leaders deceiving the president or the retired generals who are overseeing the operation. Kiyinza okubanga basente ba district be balimba president oba abajeno bajenali byateeka mu nteekateeka eno nga be balimba omukulu balimba mulimbe score card okusinza kugwe score card ya Operation Wealth Creation eri etya kakati abanene era bagifuna mugabo kyali mu NADS abali obulungi bagifunamu abakiri ku mwanja bafuna ebituufu abanaku to whom the program was intended but abateekera program eno tebafunamu bafuna bifu kubanga omuntu alina kalinawo ategera mangu nti kano akabuzi kalwadde alaba mangu kino ensigo nfu kati agriculture bwebanga efudde eggwanga terisobola genda maaso lya Uganda kubanga okwo yenkizi gwe mugongo gwaffe kakati ekyokubiri ekiyimiriza ab'eggwanga kansoke nkikugire mabega bajjajja baffe ekiraga eggwanga bwe liba litambula kati kankuze mabega bajjajja baffe tebanenyanga
malwaliro kubulamu ddagala. Okay. Baali tebeetaaga nnyo ssente, ab'edda bali ennyo baali beetaaga nnyo okusinga mmere yakulya n'amazzi gakunywa ng'obulamu butambula. Kakati omulembe guno tekisoboka wate kubeerawo ssente. Kati bajjajjaffe tebaanenyanga kabaka kubanga nti amalwaliro temuli ddagala, kubanga amalwaliro tegaaliwo. Antiru Muteesa ow'olubereberye bwe yawandiikira Queen Victoria n'amugamba nti mpereza abazungu bajje basomesa abantu bange, okusoma ne kutandika, then n'amalwaliro negaluka gajja. Kakati tebaanenyanga kabaka ku nguudo tefuffe tutta kuba tebalina mmotoka ne tekinologiya wabigulenda ninakola engulu tebalina demand asafuna bayisa ebigere. Kati mu ddwaliro baali tebageetaaga kubanga baali bageetaaga ne tegaaliwo. Kati ne basetolinga ku muddo, ebikoola n'emirandira gy'emiti nga liddagala lyeddwaliro. Kasita baali banga emmere n'afuna amazzi ag'okunywa, bw'alwala agenda ku ttale nene yefunye eddagala lye. Otegera ku mulembe guno nga ssente zibbibwa ezisobola okuzimba amasomero abaana basome, ezisobola okuteeka mu ddwaliro kubanga ensiko tekyaliwo, n'eryo eddagala lye bakozesanga bajjajja baffe terikyaliwo, liweddewo. Otegera tokyasobola kati njagala batuwuliriza bo bakifune basalewo, buli muntu mu kusalawo kwe. Omuntu atandike kugenda kudda mu nsiko anoonye eddagala kubanga ssente bwe zibanga zibbibwa mu ggwanga ku rate kati kwe zibbirwa services zezikendeera nti eddwaliro eddagala tejja kuba. Abasomesa tebajja kubeera musaala gwabwe, amasomero tebajja kusoma, shall collapse, gajja kugwa. Otegera system ekola ebaddewo ekola enguudo. Otegera tetujja kusobola zikola. Otegera kubanga ssente tetuzirina. Abantu bazitadde mu mayumba gaabwe, bazitadde mu masitowa, endala bazizikanga pillows. Otegera kati mu saturation ne ziggwamu, abantu bonna ne baavuwala. Njagala gwe olabe ekigenda mu maaso, badala ekyo kitwala eggwanga mu maaso. Tunula wano olabe ebyali beeta ssente. Abakungu ba gavumenti omuli ba minisita, omuli abawandiisi ab'enkalakkalira ne bambassadors n'abalala abanene abali okumpi ku lusegere lw'abali mu buyinza. Waliwo abanene abagagga nga bali ku lusegere lw'abo abali mu buyinza, bali kumpi nabo. Abayimbi bamala okugenda, gavumenti ekwata eteekawo ekitongole ekirabirira ebintu by'abamuyindi muzungu. Ekiseera kituuka, gavumenti ekwata ssente oba yazeewola simanyi, nesasula n'eririra abayindi olw'ebyo byebafiirwa nga bagobeddwa Pulezidenti Amin. Kati ebizimbe bwe bimala okuliyirirwa biba bifuuka bya gavumenti. Exactly, government is taking over. Kaakati abantu ssekinnoomu, abakozi ba gavumenti omuli ba minisita, ba permanent secretaries, mulimu ne ba ambassadors n'abagagga abali ku lusegere lwabo abali mu buyinza ne bajingirira ebiwandiiko powers of attorney ebiri forged ne bebbisa ebizimbe bino bonga abantu abali mu gavumenti ne bamaliriza nga babipangisizza nnyinibyo. So government tetandika ate okupangisa ebizimbe ebyayo byeyagula ku bayindi nga bana bakadeyideyi mu katale ka Kiseka bwe batukola bakubako eri akataalako ng'opaakinze wayo beetoola ne badda ne bakakuguza. Kakati ne bagenda wali ne bakuteega, bw'okalaba nga tekaliiko n'ogenda wali okanoonye mu dduuka okagule, omwana n'aleetera ddala akako n'akakuguza. Kakati ebizimbe bino n'obumbi obwandibadde buva mu bizimbe bino ne tusobola okusasula abasomesa, ne twongeza omusaala gw'abasawo, ne tusobola okuteeka eddagala mu malwaliro, ne tusobola okuyamba abavubuka okutegera abava mu universities, mu colleges, mu institutions abamaze okusoma, tubatonderewo emirimu. Zonna abantu nga 100 ne bazibba. Abantu bali 100 ababbye eggwanga lino, tewakika 100 ku list ya ku 100.
kikumi balibbye ne balyogoloza eggwanga erifaana lityo nga ssente bazinyunyuseemu tuddeyo mu stone age tutandike kukozesa eddagala lya miti tukozesa eddagala lya bikoola okutegera nga tetukyalina kantu konna mu malwaliro bannayuganda eggwanga liba ligenda mu maaso balidda mabega. Of recent mpulira ebirango bingi nnyo ku marediyo ebiranga bahabalis ebiranga abasawo b'ekinnansi ate batandise okufuna ddala bakasitoma so kyandinza okuba nti kivudde ku buzibu buno nti omuntu alwala omusujja n'agenda emulago tasangayo ddagala so bwayita wali n'afuna dokita ntudde ku miti n'amuwa ekicupa kya 13 ng'agenda kyekyo tewali atunda ddagala ku abeera nga ku tv kati kamabulire bonna mbamanyi abasinga kuja kuba abapya kati bali traditional abakadde abaaliwo tewali aliwo nga talina mayumba 3 4 5 6 bagagafuge bagaga bavundu kubanga nze saabisoma mawulire nagendangayo nembalaba bakolanga balitanga programu zaabwe ku radio kwe nakolanga bonna bonna abo mbamanyi omuntu eddagala we limubula mu ddwaliro lya gavumenti olw'okutya okufa ng'omuntu agwa mu nnyanja bwe yekwata ku kitoogo aluza kinamutaasa agenda mu bano kati nabano kyebavudde babba abantu ne babawogoloza ecupa emu ewonya kansa ejjanjaba omutima ewonya ekibumba ewonya amaaso ezibula amatu agazibuse ewonya amannyo eterezo ebbwe liri ku lulimi ecupa emu byonna biri omwo kubanga sente zali taddeyo ebintu byetwetaaga mu malwaliro zibbiddwa awo eggwanga ligenda maaso ng'abantu bali ku ddagala eritalina kkebere eritalina lirongoseemu tuddeyo ku stone age ng'abazungu tebanaba kujja abantu bazzeeyo ku ddagala bano abantu bagagga nnyo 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 buli alwa kansa agenda mu abo abalwadde ba siriimu bagenda mu abo balimbye ensi ne bagyogoloza tulina eddagala liyamba siriimu tulina eddagala juzi nalaba abantu emubende nga beekalakaasa abalwadde ba mukeninya bambi emyezi 2 tebalina ddagala bateekwa kugenda mu bano gavumenti sente zijjewa anti bano bazibba kakati kanko story endala omukungu erinnya kandireke akolera a principal engineer in the Ministry of Works and Transport munakenya bamwita Piero Lumumba yagamba kivunule in Africa once you are appointed a minister nti mu Africa kasita bakulonda kuba minister you are given a ticket to steal oba ofunye olukusa oba ka ticket akakuyamba okubba ono kalisoliso yabakutte babiri principal engineer ministry ya works balina obugagga nga nabo benyini tebasobola kubunnyonnyola sente bwe gye bazijja nalabye story eyo omwami afuna miliyoni 5 omwezi naye ng'alina ebyobugagga biri mu buwumbi na buwumbi kati gwe ettaka lyonna ayiguze ofuna miliyoni 5 olina prime property prime land mu Kampala yonna kumpi alinamu ebizimbe njagala omuwulire nti Uganda esobola otya okugenda mu maaso nga sente zandibadde kubanga tetulinga bajjajjaffe ffe sente tuzeetaaga okugenda mu maaso kubanga ensi kati ya tekinologiya tetukyasobola kusigala mabega exactly buli kintu kitaka mu sente naye sente nga bazitwala ab'olubatu ne muddira kankutwali mu nguudo bwe balabanga bagenda kuyisaawo oluguudo awo bano benyina bakola mu gavumenti nga bagenda mu lands mukono wakiso mpigi nga baddira entobazi za gavumenti nga bazisalamu ebyapa nga bafuna titles ebyapa nga baddira ebyapa ng'ate babitwalira gavumenti ng'egula ettaka eryayo ng'egula ku bo abakungu ba gavumenti babbye ettaka lya gavumenti ne baligitwalira tuweemu sente oyiseewo oluguudo otegera kati eggwanga njagala bannayuganda leero bo beesalirewo oba ddala tusobola okugenda mu maaso wansi w'omulembe guno oba tugitudde mabega temuyinza kunyunyunta sente ne muzijja mu system ne zibeera mu mayumba olwo kati azitadde mu buli bala IGG yalaze ettaka
buli wantu wonna ploti wano eyo ate bano abakosase abamu ku bakungu mu gavumenti amayumba g'abayindi 100 gonna gage gavumenti ge yasasulira sente ezandikuyambye gwe Busoga ne ziyamba oli omukyoli Shafiki ne ziyamba Longido omuteeso okutegera ne ziyamba basajja Mivule omuganda wawu zonna omuntu n'azikwata bwati okutuuka okufanga tezira kizikoze kirala zizza ziri ku akawunti nti properties ate nowulira abakungu aba custodian board ekitongole kino ekitekera ekikuuma ebintu by'abamuyindi muzungu bakkiriza ne bagamba nti ekyamazima tukimanyi abakungu mu gavumenti ebizimbe babyeddiza wadde gavumenti emaze bisasula nga bina kubeera wansi wa gavumenti bo babitwala ng'abantu sekinno ne bagamba n'ebiwandiiko kwe babifunira byonna tubirina bifeeke bijingirire bicupuli naye wulira kino njagala mukakasa ob'eggwanga tugenda mu maaso bano tebasobola abalina obuyinza abali mandated mu ssemateeka tebasobola kukwata ku banene can Uganda march forward bw'oyogera bw'otyo babatya era balyogeredde wali bannayuganda oba bamalamu essuubi olingaga nti kati eggwanga lye tuli mu state of hopelessness tetukyalina ssuubi olw'embeera eriwo naye nga te bw'otunuulira bannaffe bali mu buyinza bo bakikkaatiza nti eggwanga litambula cause tulina gye tulaga gye tugenda tulabayo they still insist togezanga n'osirwala n'oyogera ng'olya ayinza ogenda kweruma olulimi ojja kutuga ejja kutuga ate n'ekibi ennyo ojja kulaga abantu emmere kuli mukama abaganda bakimala ne bakiggala nti oba olya toyogera tosobola kati Uganda tesobola kugenda mu maaso nga tulina obubbi obufaana bwe buti abantu abo 100 ne bakwata ssente z'eggwanga ezandikuyambye zino walibaddewo ne banka wano nga abamaze okusoma gye bagenda ne bafuna looni ku magoba amatono 5% at least ku ssente ziri mu ggwanga wano eggwanga nga bano weebali terisobola kati ekyasinza okuntiisa bano ne bakimanya nti gundi ne minisita gundi babba ebizimbe bya gavumenti ffe bye tulina okulabirira ne basirika batya okubagambako nekirabo kiri eggwanga fu Uganda yafa bayogedde amazima nti ne babako ne bino gwe babuulidde akakiiko nti balina forged powers of attorney nti balina ebiwandiiko ebawo obuyinza okuba n'ebintu nga bifu nga nabyo bijingirire ebiwandiiko bye balina bifu ebyabawesa ebizimbe ebyo tebasobola kubakwatako balina obuyinza bano okuwawaabira abantu abo okubatwala mu mbuga z'amateeka ebizimbe ne bikomwawo bali ne bavunaanibwa babatya tukitegedde bwe kitwe kiri kakati ani alimenti okucekinga abo bakola ebyo oyo omutuukirivu ennyo anaamanya nti bano beddiza ebizimbe bya gavumenti kambakwate bano babbye esente z'omusolo kambakwate bano babbye esente z'enguudo kambakwate malayika ki eyo wano mu Uganda essaawa eyo neyinza okukola ekyo bw'obeera mu maka ani ali clean ayinza okukikola bw'obeera mu maka nga siga ataatawo bakuyamba buyambi ne bakusuza abaana be wasangamu mu maka ago tosobola obeera mugwagwa nnyo okubalopa ewooli nannyini maka olisikinga okubeerawo ku maka ago era balina bye bakola badigita bakola batya ogenda okulaba kana akabaale tobuleesi nga kabeera wali ku mabbali kokkako tekakola bano byebakola balirira entebe babuuka bagenda ku TV batuula mu ntebe balinnya ku mmeeza bali abayimiridde beekuba emmere olukawo emmere konkatuula wansi kadda ku lubalaza nkatuula babuuka ne bagwa mu ntebe tekatuulamu kakati kyekiri wano mu Uganda ani gwogenda okusirwa bano bayita basiru omanyi diguli ze balina lwaki batyo okubagambako ani gwogenda okusirwa lyoko mugambe nti gwe komyawo biwabba mu gavumenti yani gwe omulonda eyamulonda taliiwo otatambulira nga tubyogera oyera okungamba nti mwanise mutabiwulira nga tubyogera
tabimanye bigenda maaso osirwalire ku baana be abaana bazanya gogenda bamaleko emirembe serwaje okuwota takuyamba buyambi otekwenda kusula ku lubalaza nga odda ku baana b'omunju kino ekintu ky'abantu 10 era kyeŋŋamba bannayuganda nti bannayuganda mugolokoke lino eggwanga bwe muli nkwasaamu ne giba myezi 6 bano 10 bateekwa kubiza kale tuyazenga oli ku Baba TV ey'obwaki abazinga program basajja mivule live buli lwakusatu kuva saa 3 paka 4 n'ekitundu tuba tugenda mu maaso n'okuba nga twogera ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga munaffe Josido Okwanga otulaba abali ku Facebook mikutu gimugatta abantu abali mutala amayanja mulaba live mutulaba live kuba tusitreaminga ku Facebook Baba TV Uganda then ne ku basajja mivule official likinga pages sharinga video commentinga buli kimu kyonna obeerenga otambuliramu naffe waliwo omusajja president wa Philippine omanyi yakola yasikira obukulembeze manya yayingira mu bukulembeze nga business yenjaga Duterte mpitirivu ye n'agamba nti buli gwe mukwatako sasi ku nyama masasi 20, 30, 40 yakatta 5 nalabya aba Transparency International bakugenda olunti omusajja atta abantu abamalawo yagana atta abantu abamalawo yakatta 5 omanye ekiryo kati oli ne bwategeera nti muliraanwa wagirina kati ya mulo amuwayi sikulanga musasi gamutwalira ekyo ekibulawo wano okay ate Besigye tejja kikola ate Bobi Wine nobody Mao tejja kikola Bobi Wine alina ekisa kingi tejja kikola olwani ayinza ekikola nsaba Besigye bw'okwata obuyinza osooka obumpemu emyezi 6 wangisebo kabere Mao osooka obumpemu emyezi 6 ogogole Bobi Wine goli munywanyi wange gobo obukwata bumpemu mwaka bana abasajja nze mbasobola era Besigye tasobola kwogera bongedde ebigambo bingi towulira yagamba nti bano ngenda bakwata towulira yagamba nti bano tebajja kufuluma nsalo kabere Mao tasobola kyogera kabere Mugisha muntu tasobola kyogera ne Besigye tasobola kyogera Kyagulanyi juzi namulira ng'agamba nti tujja kubasonyiwa bano mikwano baffe tetubalinaako buzibu President Museveni ajja kubeera wali ewuwe atuule ng'ani afuga eggwanga nga nze kuto buyinza Museveni n'atuula Katonda akawansi n'agamba kabona ebiseera bannaddiini be baali bafuga ensi be bali abakulembeze yazaala ebyana bibiri abantu bwe baleetanga ebiweebwayo nga ffe bwe tuwaayo emisolo bino ebyana amasavu gano galina kuteekebwa ku kyoto ne wabeerawo evvumba eddungi erigende wa Mukama bino ebyana nga biddira ebifo ebisava ne bibisalako ne bibirya nebokya ennyama enkapa Katonda wanki yakola yagamba eri nti obwakabona mbukugjeeko ensonga n'agiwa olw'enneeyisa ey'abaana n'amugjako ensonga n'agiwa walema bayibuli ekiyita corrupt your kids are corrupt okay but you failed to rebuke them to correct them nti nkugjeeko obwakabaka olw'enneeyisa embi ey'abaana bo naawe okulemererwa abaana okubatereeza obwakabona n'okugjeeko yali president ng'oli mukulembeze n'olemererwa kino okukijjawo bwe tugenda ewa Katonda Museveni tasobola kusigala ng'akyali president olw'okulemererwa okufuga abaana be bayingira mu Bank of Uganda ne bagenda mu UNRA ne bagenda mu Butale ne bagenda mu Butale ne bagenda mu ttaka ne bagenda buli awali ssente wonna Katonda yamugamba nti oba president mbukujjeeko yes era ensonga n'agimugamba abaana bo beeyisa bubi so si ye nga kabaka wabula abaana be n'amugamba nti your children are corrupt corruption yeno
mu maaso ga Katonda tesobola kuwarantinga mwami Museveni kubeera the leader of this country if in any way we went to heaven. Nga tuyimidde maaso ga Katonda Katonda atulamula nti mu ensonga yammwe egamba etya Libya nejja America nejja Ghana nejja now Uganda mujje tuli maaso ga Katonda tuvaawo nga Museveni omukulembeze bamujjeeko olw'enneeyisa y'abaana be tasobola kusigalako so tetuyinza genda mu maaso nga bwakirese Uganda egenda mu maaso when you suck out the blood omusaayi gw'eggwanga sente okunyunyuuta sente ne muzijjamu okegera bwe zimaze okubula ne biryoka bizaala kino bazinoonya tebaziraba nti kati owa poliisi w'amayinja 3 bamukutte ateeze emmotoka ya musuubuzi kumubba olaba consequences byebizaala kino banoonya sente tebaziraba abantu 100 assistant superintendent of police banne balwana kufuna wadde akayinja kamu ye amayinja 3 agatute ku luguudo okubba bantu otegera sente ziweddewo mu saturation mu system teziriimu kati abantu balina kuzenoonyeza obutayimbwa oba kuyiwa musaayi ebijambiya amasasi otegera n'engeri endala nti ayina emmundu kati agikozesa kunoonya sente so si kukuuma abantu bateeka buli mugamba ayina uniform agikozesa kutega batu makubo kubabba so si kubakuuma ng'etteeka bwe ligamba nawulidde omanyi kati abantu bali mu kutya banamawulire nabo batiitiizi oli abadde amunnyonnyola ku ttemu eriri mu ggwanga nakirabye ku tv emu akati nga oli omukozi ku tv ng'awolereza gavumenti omanyi kutya n'agamba nti nedda ne mu Amerika si baavu bagagga nnyo neera obutemu gye buli ne mu Amerika tekinologi ali everywhere kamera neera obutemu gye buli kaakati nga nti senga nze mbadde waawo otugamba otya Amerika lwaki tugamba Norway oba Sweden lwaki tuyogera ku Sweden eno kyali wala isembera lwaki tuyogera ku Finland Denmark okigera Denmark esinga police esinga empisa mu nsi yonna kakati katujje wano mu Africa mbuulira abantu bameka abatemulwa e Rwanda ni Rwanda eyo ng'ogituwanyo case study wano mu East Africa kimubiri Rwanda abawuliriza baali batandise okunchalenjinga ogiwaanawaana nnyo buli kaseera kimubiri Rwanda nayogeranga nnyo Germany Bungereza America Canada abantu nebagamba nti bali bazungu civilization batusinga dda bebanditira okudda wano kakati eggwanga erisinga ebyenfuna ebirungi newakubadde South Africa esinga obugagga ebyenfuna ebyo si birungi bwobalansinga abantu baayo obunaku Botswana tuna mu kamera ombulire emirambo emeka egigwa Botswana buli mwezi gye batanga ebyenge wano so gwe kyogamba nti ettemu lwaki bannamawulire obumenyi bw'amateeka ne mu Amerika ne polisi nebikozesa ne mu Amerika gye bali joze Bungereza basewe bati lwaki otubuulira amawanga galimu kifaanana kino ekibi tubuulira gali positive basajja mivule kyogezaga nti state of lawlessness eri mu ggwanga evudde ku bwavu ettemu okweyongera obubbi okweyongera obuli bw'enguzi okweyongera byonna kibuuza maama bivudde ku bwavu Shafiki onzijukize ntambulenga ne Bayibuli yange sengera tegeeze nti ogenda kaleetaako mbalengera kusomera lunyiriri Kabaka Dawudi kabaka afukamira wansi agamba Katonda bw'ati Mukama Katonda nkusabye ebintu bino bibiri tonnyima nga sinnafa tompa obugagga obuyitiridde nja kusavuwala omutima nkwerabire and it is very true ekyo kikulu omuntu ujja kumba okufuna ekiseera gyakuba okusimbira wala ne Katonda ate tompa bwavu obusukkiridde yakomaawo obwavu tebuliko kusukkirira tompa obugagga obusukkiridde ate obwavu ayagala bere wakikabeeraawo oba bungi nnyo oba butono buba bubi yagamba ate tompa obwavu
kubanga nja kubba long before Jesus was born. Abavu babbanga Babira babbi. so teri muntu alina mulimu afuna musaala wadde emitwalo 2 omwezi akuba muneka tayimba N'akatayimba. nasika esimu y'omuntu kukutunga ali Nga omanyi nti at the end of the month olina emitwalo 8 nja kufunayo 3 gano tikiti asobola kikolesa. so bwavu bwe buleetedde abantu Obwavu bukikola bano butamanya nakuba nti bali mu gavumenti tebaagala kuswaza gavumenti yaabwe nti ebintu bibaleme their bad managers. Obwavu buleetera ddala abantu okubba. kati bano baminisita aboogera nti embeera nnungi bo index as in data bamugjawa babijjawa bwe kiba nti gwe ogamba nti embeera mbi wansi bo abali mu z'ofiisi ba economic planners abali mu ministries za finance baani bo baga nti eggwanga likula 6.5% per annum balina projection nti this financial year tugenda kukula between 7 and 8% per annum. Kakati bo indexes bazijjawa bwogeza n'osirwalira oba ku maamawo nga badde akuwadde omusooli nayogera ekyobusiru omanyi kyasooka okukola abukujjako otandise kati awo ebyo byenjagala kasi obeera mu kiraasi awo girira zino zekkenya nazo simbi kyasookera ddala okukola kyasookera ddala kukujjako kyabadde akuwadde kyekiboogeza kasitogera ebiwooma naye nga si bituufu. so kasitogera kyatayagala kuwulira wadde kituufu wadde kikyamu omusoli gwasooka okujjako kubayogedde kyatayagala kuwulira kubayogedde kyatayagala kuwulira bano kyekibagaanisa batadde we baliira boogere gasiya oyo boogere gasiya omusoli bajjajjaffe bakolanga awo kujja kumumwa oba otwala senga wange Rebeka lumu yanyiga nako nebyolidde obifujja yaŋŋamba okugenda okusumulula obuyana ne mugamba nti nze bulijjo nze mbusumulwa n'abala basumululeko nali ndya ffene yali amumpadde yanyiga bwati nali mukamwa omujjemu bwagala basesemye tebalidde tebasobola tewali nsonga ngala ekyokubiri bo bennyini bye mwogera tebabiraba. Njagala Butaala amalwaliro njagala kutandika naggaddamu njagala kutandika kukola programu z'amalwaliro limu ku limu njagala kutandika okugaddamu okugatambulamu neetaaga bafinancia munteekemu ka ssente ntandika okulambula amalwaliro nkole mbalage ekiri mu nsi yaffe go gaafa. No question about that. Amalwaliro ga Uganda gafa. Jogenda ng'olwadde wali jinja referral hospital. Osije balaga. Kati gwe okaalamu ebintu biri bubi. Bo tebabimanyi. Amanyi keguni agakani Kenya. Atuuka wali ne bamujjanjaba gavumenti n'esasula. Amanyi India. Gwe byonjumya bannange ekiri mu owino Katonda wattu amatabaga tagenda mwowino agenda ku mmolo wali erugogo wagula ebintu waliwo parking eringa kisaawe kya nnyonyi boga nti paaka eringa kiralo kyante yetalinnyira talinyayo mu nyumiza paakaerimu ebisooto simanyi eringa kiralo kyante yetabimanye tagendayo n'abaana be tebagenda kyebava bagamba nti ebintu biri bulungi because balivinga obulamu obutali bwaffe bantu ba wansi kati mugamba kali school fees abaana gavumenti emusasulira abaana tabulutaleka nga balinnya nnyonyi bagenda kusoma bweru kati kino kanti Uganda tulina ababaka ba parliament tebababuulira mazima mu bantu abagamba nti Museveni agende temwandibadde mu babaka ba parliament wadde opposition babeereko bannaddiini for the first time. Tujja kufuna ono dictator bamita basajja mivule parliament agiwere kwamini yaliwo enaba government che bano omanyi bafunye mu government eno omanyi bafunye bempi mpaya program emu bikuleetere wano n'abaana baabwe babaweerera paka university what are you talking about? balina okufuna omusaala kuba bakola kyekyo Museveni n'akyemalira ffe tuteekwa okukyogera nze naawe tuliddeka kyakake yatuwaaki abatereddewo parliament mwe balya ssente nga bwe baagala dini yababula abo so tebayinza kera kumakya gamba nti bamujja mu bukulembeze because system
tewali mubaka wa parliament Okay. ateekwa kwogera ku Museveni ekyo tubakifunye alina moral authority to speak against Museveni. Basooke bakwata omusala gwabwe ebitundu 5 babize mu bantu awo kati tuleke tubawe platform to talk against Museveni. so batule bateese tyabane Yes. mutuwa nyingi eggwanga lyavu mutukendeezeeko sikusike tenda tebazizaayo eri bagambe bonna bali mu opposition tufuna milioni 2 na buli sitting mu kakiiko ka parliament batuwa na buli kugenda bweru tufuna padiem batuwa okutegera ebitundu 5 bidenga mu constituency paka ekisanja kyange kirigwako balyoke boogere nga sente zonna zigenda waabwe waliwo omusajja wano aliwo ababaka abamu ku bali mu Kampala wano bw'alaba okusoma kugenda kutandika ng'agula ebitabo siringi 3 ng'ayita abazadde buleeta abaana ngenda kubawa ebikozesebwa mu masomero ng'abawa akakalaamu ka siringi 5 n'ekitabo kya siringi 3 siringi 8 buli mwana bana basajja mwani mpadde eggwanga lino Bannayuganda nendifuga sinza tuliza parliament eyo nga mujoga Bannayuganda mbafuna bamasikini bwe mutyo nogamba Museveni mubi ne bakusimba emotoka milioni 2 onosola mu ddiro lya maamawo webika bodingi yasengaawo osola mu ntebe oyingidde parliament musajja nakuwa emotoka milioni 2 nogenda ndesola nabyogera ndayira nga ntya Katonda yantonda nenyingira mu parliament sinza kwogera ku Museveni oli mu system gyofuna ndi mu system emotoka milioni 2 amafuta fatugagula musolo gwaffe gwe tusolozaako teka obwakabina okugikanika fatugikanika musolo gwaffe bwolwala bakutwala Amerika musolo gwaffe otegera abaana bo babaweerera bino betikame yabiŋŋamba babaweerera abaana sente nakyo gye ziri otegera buli kantu konna bakasasulira ng'ogati Museveni mubi nze kyenkola bwe mbeera bo okwogera ku Museveni nsooka kukwata ebitundu 5 ebyomusala si musala gokka zonna zebibalirira nti milioni 3 nenkwata milioni 15 buli mwezi nezidda mu constituency neziza balonsi oyo gwe tukkiriza tewali akikola nga tetunafuna akikola ekyo tewabeerawo era bagambe basajja nivule pulezidenti w'abantu alangiridde tewabaawo omubaka wa palamenti yenna alina moral authority to attack okukolokotama Museveni bamufaanana bonna be bamu wadde oli opposition wadde wa DP this wa UPC bonna be bamu abamu badde bajja okunyuwalagi babadde kubaga batamiivu otegera kubanga agula omwenge nemusindika mu parliament okwata milioni 3 tewali zozza mu bantu omanyi kye bakola balinda kesisirwe nejja okugoba abatembeeyi bawamba emizindalo ne bawamba emizindalo balaga mbu bawolereza abantu kesisi weeyisa bubi nnyo leka abantu baffe ne balinda omugaga lwalijja okugoba abantu ku ttaka naye bannange niŋŋaanyi temuvaawo asatu agateeka ku akawunti ye milioni 15 ziddiza abantu lokwogere ku Museveni bavayo nga bagagga bazibu nnyo nabagati Museveni mubi tweyankuta abantu ebisoga embuuza zibaluma bwana abaana bafu Abaganda bakuba bwamalaaya oyola milioni 3 nogati Museveni mubi bwagera ku meta parliament n'agiwera omukola kyoyo dikitata natemera awedde emirimu kale twenza tuyazege basajja mivule bwadde n'ensolo kambo ye president w'abantu ali mu studio nze Hassan Mwanga njaka butalo mtestes era omwanjizo program eno buli lwakusatu tubeera ffenna okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu ez'okumakya ate program neddibwamu ku ssaawa 4 ez'ekiro buli lwakuna so nako olwenkya ku ssaawa 4 yagisubiddwa obwatuuse ekikeerezi ejja kuddibwamu ku ssaawa 4 ez'ekiro jatufusinga ekintu kino n'enteekateeka ya president Museveni gyaliko ey'okulaba nti obwavu bweyogerako obwo abutandiseeko kati yali ku forefront kyakola bw'aba agenze mu kitundu kati nga bwazze ebusoga olunaku olwaleero asinkana basentebe abamagombola gonna mu kitundu mwagenze kati nga busoga bonna bagenda kuŋŋaana ne bakansala bonna agenda basinkana bachairman ba districts ne bakansala ba diso ba RDC bonna ne basentebe abali mu structure za NRM n'abasisinkana kyaliko yagamba nti okulwanyisa obwavu kuyina kutandikira ku bakulembeze kawa bakulembeze message gye banaawa abantu be bakulembera strategy eno eyinayamba okumalawo ekyo kyogambye ekyokumalawo obwavu kikendeeza ne ku bumenyi bw'amateeka obuli bw'ensangi zino ekisookera ddala obwo bulimba
Mwami Museveni tali ku campaign ya kuyamba abantu kuva mu bwavu. Bagise operation wealth creation tour. Nti okutalaga eggwanga ng'asaasaanya enjiri ey'abantu okwejja mu bwavu. Eyo ye mission President Museveni gy'aliko His Excellency. Leero ali Busoga. Bobi Wine kye yamukola. Kate Bobi Wine agiramu. Anoonya kalulu. Bobi Wine agiramu. Tali anoonya kalulu nze nkugambye. Anoonya kalulu. Omwana kyabakola. Oyo omugundi oyo mubanda wa Kabaka oyo. Akutiisa kisa. Mama. Bobi Wine kyakola Museveni. Eyo si wala tali campaign za bugagga. Ali atandisa akaluluke. Bili mu akatandisa. Mbadde ngobera message ya president jabadde agenda. Nga aina strategy gyagamba nti ya acres enyaga nti omuntu ngena acres nyeze ettaka lwaki obeera mwavu. Kwata AKM girimeke emmere. Kwata AKM giteko ene cash crop. Kwata AKM ogirundireko ebisolo. Ngaga nti wano tuyinza kubeera mwavu olimye emmere gy'olya, olunze ente kugenda okunywa amata, ate olimye ne cash crop oba mwanyi oba pamba oba bikajjo kati nga fa Busoga ku acres z'ebbiri ne make bikajjo. Aga nti strategy eno yegenda okuyamba abantu okwongera ku bungi obw'essente ze bafuna mu maka gaabwe. Oli omu kubakkiriza nti nasoma nnyo tunula mu kamera ogaane oba okkirize. Osobo ndi omu kubakkiriza nti oli musajja mugezi. Paul Papula. Ne pere. Si bigambo byange bibyo. Kankuyambire. Ese ngati wali mugezi sandi kulesa. Kankuyambire mu bigambo byo. Kankuyambire. Yikameka nya. Bwogende Kenya. Nakuru ntuukayo Eldoret sivaayo, Kakamega sivaayo, Nairobi yennyini sivaayo, Kisumu sivaayo, kati njogera bye mmanyi. Buli wogenda mu buli district osangawo kye bayita Kenya Seed Company. Twandikirawo Uganda jindage antu twagala kutumbula bya bulimi muyika ziri ennya. Mbuli awo gule ensigo mu Uganda. Amaduuka gagatunda ebikozesebwa mu kulima. Yogedde bulungi. Maduuka gyegali. Era kankutaasizeeyo ne mu kigambo ekyo. Maduuka gyegali. Ku buli nsigo 10 mu Uganda ekyenda kyonna kifu 10 zentuufu. Fake seeds. Zina ziri fake. Bakere ku makya badire kitongole ekirondoola omutindo nga bakwataganye n'aba ensigo bali abannaro nga bakwataganye n'ekitongole kya poliisi kubayambako bagende mu container village olabe edduuka lyonna erinabeerawo nga liggule nga bapima omutindo gw'ebyo ebitundibwa mu maduuka. Ensigo za kasooli ezitundibwa mu container village kino kyogera with authority. Abamuntu abakwata omunasasula emitwalo 9 n'aziddiza abaana baali bava Mityana ne bajja gyendi. Badira kasooli bamuteeka mu ddagala ly'ensansa n'afuuka kiragala ne baga nti zino ensigo hybrid. Oluusi n'afuuka mu myufu. Buli ddagala balicupula balitabula. Tosobola kubanga tolina kifo. Kakati kankuyambire ddala musajja wattu. Tubadde bya bulimi. Katumalirize ebyobulimi. Ng'abantu balinawo bagula nsigo ntuufu. Ne kituuka ne ku kitongole ekyo kyewenyumiririzaamu ennyo wealth creation. Naye nga bagaba ensigo. Nga bagaba nsigo nfu. Embuzi ente badde. Mu Uganda nze ntuuka okubanga nze njogera nzeka. Awala basirike. Let them keep quiet forever. Awala basirike. Wuda kakati ensigo nfu Kenya kiyakoze. Yes. Netandika ekkolero erya fertilizers. Tulina ebijimusa nga urea, DAP, DAP gwe basookayo mu kinnya nga ogenda okusiga. Urea bamuteeka mu mazzi ayita mu bikoola. N'ebirala NPK
n'ebirala bingi nnyo tebigulikako bya ssente empitirivu byonna biri imported biriko emisolo gya waggulu nnyo tosobola kugamba omuntu alimeyikanya wano bitooke wano mwanyi ettaka eryalunga Adamu ne Kawa batondebwa yo kati ate onyingiza mu university gwobindetera bino obwongo bwetira Uganda kati kulira Tanzania ne Kenya Uganda yesinga okuteeka ebijimusa ebitono mu ttaka eteeka mu 2%. Kenya eteeka mu 25%. Ebijimusa tebigulikako abantu tebasobola kulima. Called every government official to come to Masanja University and I teach them these things. Tebasobola kulima yika ezo nnya nezibeera productive awatali fertilizers. You can't do that. Okay. Basiruwaza bano abantu abata Katonda yebazibwe yampa obwongo. So sobola kulima. Strategy ebanfu. Sooka oteekewo ebijimusa ebyalayisi. Abantu bafatalizinga ettaka lino yiikeemu. Let me teach you further. Kenya bwe basimba kasooli yiikeemu bafuna ensawo 48. Uganda bafuna ensawo 6. Goodness sake mumpe eggwanga lino lifuge. Mufuna ensawo 6 kubanga temujimusa. There are no fertilizers here. Tukyali ku nkola eri enkadde eya Mungu ayambe. Uganda Kenya efuna ensawo 48 in 1 acre. Uganda efuna ensawo between 6 and 10. Muli bakwata ddi. Omuntu omugamba mbu lima wano emwanyi, lima wano kasooli, wano yikotekewo emmere y'okuleetekamu ebitooke. Abijimusa atya. First and foremost ng'oyagala okuyamba bannayuganda nga toli ku kampeyini ya 2021 Nyakalulu. Sooka oggyewo fake seeds mu country. Kola nga bakisoboka okugyawo ensigo enjingirire ojja kuyingira NRM kubanga manya nti etuso okutugaggawaza. Tosobola kuleka ababbi mu kibuga wakati ne babba abantu eddagala lyonna eryenkwa fu zigejja bugezi bazifuye eddagala zigejja bugezi eddagala ly'ennyaanya fu ey'obutunda fu abantu abafiiriddwa ssente ku mulembe gwa Museveni bayitirivu ebintu byonna biri fake. Nogamba omuntu ngwagenda alima ki? Okay, njagala tumalirize programu eno mu dakiika emu nga bw'osiibula. Enkola entuufu yandibadde etya? First things first, nakikusomesa luli. NRM etandikira ku byakuna. Nti nga tetunaba bantu nsigo. Prepare the ground. Okay. Omanyi Katonda kye yakola? Asindika Yokaana Omubatiza, Bayibuli bwe tugamba. Yokaana Omubatiza agamba bamubuuza yegwe oli gwe tulinda nagati nedda si yenze nze ndi oyo azze okuteekerateekera oli ekkubo mwana ayita. Okitegeera kyekiteekwa prepare the ground ebisookerwako abantu babawe ebikozesebwa mu kulima wateekeddwa okubeerawo enkola etondawo factory ezikola ebijimusa ne tujimusa ettaka ate bibere nga tebiri expensive bibere nga bisoboka. Of course kubanga byaffe bibeera subsidized kubanga kuyamba abantu baffe. Ojja kulaba omuntu alima emmwanyi yirundi gyanafuna, ojja kulaba omuntu alima kasooli, ojja kulaba ekitooke wano bye bayita obugagga. Number 2 eliminate completely and also all fake products in the country. Ebintu ebijingirire eddagala nsigo okozesebwa mu kulima byonna. Omuntu agenda mu microfinance yewoleyo emitwalo miliyoni 2 asimbe kasooli nga kasooli agenda kudda. Abenganda bitwakwata nakwesa na RDC netugenda tubakwata batunda ensigo enfu microfinance negende kwata obuntu bw'abantu bali ne bajje wange nentukira wa RDC sagod na nyambirawo mangu netugenda tubakwata balina ne receipt bana abaana ng'ensigo nfu zaagala okudda ajjewo ebyo olaba ebisookerwako. Otegera n'olwokotandika okusomesa abantu now to implement basige ng'ebikola weebiri. Okay. Kale n'amazzi system bina bintu bingi tusibula kadde kaludde. So njagala kubebaza mikwano gyaffe mujja kutusonyiwa twatandise late naye mugenda kubirabayo ku YouTube tugenda kubiteekayo ne ku Facebook bibaddeyo ku Baba TV Basajja Mivule official
ku page yange ku Facebook mwongere okutugoberera tubaagala nnyo naye maliriza nga mbagamba nti mwe abalonzi mugambe Dr. Besigye mugambe Nobert Mao mugambe Bobi Wine Kyagulanyi bwe bakwata obuyinza ono omusajja Museveni n'abantu benze mbasobola basoke batimpe mu myezi 6 ng'omucuba ntereze gwanga lino mbibasesenye nga senga wange Rebecca bwe yankola kale tuyaze gwebale nnyo baddala president w'abantu basajja mivule Biden ensolo nkambo nako lwe Sunday program The Light ejja kuba yokuva saa 11 mpaka saa 12 n'ekitundu so beera ku Baba TV ojagira program nyingi sagenda mu maaso sigala ku Baba TV program ile streaming live ku Facebook Baba TV Uganda ne ku basajja mivule official tuongera okubebaza mwe n'abaze mu kitudo nako lwe Sunday bolo nnyo okubeera nga mwabaddeyo ne mtu wese ekitiibwa ate n'omwaka ogujja mukolebwe mutyo tubagaza birungi byerere nze Hassan Mwanga njaka butaala omutestes era omwanjuza program we mbere bulungi